respectfully fans them, the world of fan base musical taragis, and a whatever thing that you know, we to paint them over. Anyway, you know, what we say? Jigam, so go subscribing, gay. Which was the to Facebook link here, you take a one sound. Subscribe your room, blue, either pen, pen vibes, or jump off on a window, and that you will also. Or two for we know, and that you will also. But as you get away, and you get a band of power, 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 and you get a inoogera Uganda, inoovuma Baganda, inoogera Nyangole, inoorumba Banyangole. Sawafegere duuma kasije n'ebintu byo. Birimuka munguluze. Ani okosikwe mulama, subscribe first. Amplify Gabana Slaminium, Pen Pen Vibes, before round them. What we say? Echidu masawa, nega party shot everything turn up. Yamana saw it go still up. Egoro ni mea. Filmu ze mwalagezo msati ya zeyaza njigo baita Alan Sewanya na Mwino. Alan Sewanya na Mwino ya akula kwa NBS nga uweleza sports katika kuse wabi ya mfuzi umami gobala iwa furumia ya gulo kusite wola. Akakasiza Penge Penge TV na gama tirodi meya Elias Lukwago achari meya. Nzira mungu Alan Sewanya na avudyo na kasa mwemuli mula ya ulidi uda wango vila kupenge penge TV ujilawa Elias Lukwago achari meya wa fe kana jiwa mungu esige okuka nge na kuzo mwezi okuka unakulukuna mtujo kwa jachitufu nega spanamu nawe mwana bibi abande ulega Elias Lukwago achari meya tufu ni Alan Sewanya na gweba ita mwami wino omutufu nga yukene watu kusimu. Basebo ne banyabo abatyonize ku Peng Peng TV twabasuubiza okubaleetera omuwakitiibwa gwe bayita mwami Alan Sewanya na agolomanyi nga bwino nga mwami Sewanya na tusobole ntumufuna ku line gyebaleko mwami Alan Sewanya na kale mukulu Sewo nawe gyebaleko Sewo kale taata kakati mwami Alan Sewanya na olunaku lw'eggulo ku City Hall taata wakoze kye bayita headlines nga mwami Sewanya na mukulu bwino abantu baagala okumanya kiki ddaladala ekyabaddewo. Ekyabaddewo minisita wa Kampala yagenze maaso n'okutegeka olukiiko lw'abadde lulina okujja mu Lord Mayor obwesige naye ate mu ngeri emu nga ne kkooti eweereza ekiragiro ku lukiiko lwe lumu. We nayingidde mu kanso nga amaze okufuna ku ekyo ekiragiro kubanga ye looya wa Lord Mayor yabatanze amaze okunsavinga ng'omu ku bamemba b'otulite nengezaako okutegeeza minisita nti olukiiko lw'otuuza lwogera maaso n'okutuuza si lutuufu n'olw'ensonga eyo tetutambulubeeramu oba tulina tutuuza ne mmwogezaako mmuwa kkooti ode eyo ewa interim injunction naye n'aba ng'agigaana n'agigaana okukakana ng'aleesa abasajja be abawanvu n'abampi abasirikale bapoliisi n'abamagye abamu nga bambadde na leeya n'abalala nga bambadde n'ebyambalo binyini ne bajja ne batandika okuba nti basindiikiriza okuva mu lukiiko mwenina okubeera nga kansala eyalondebwa abantu osobole okubakiikirira n'ebirowoozo byabwe kubireeta ate nga nekyenabaddengezaako mutegeeza nti kkooti erisazeewo olukiiko lugira luyimirizibwa n'olwagenda maaso n'okwetegereza engezi muneeye ku kifuba n'agenda maaso n'olwo olukiiko ekintu ekibeera contempt of court era ku ssaawa mukaaga ogw'emisana gw'olunaku lwajjo kkooti ng'eyita mulamuzi Nyanzi Yasin ye yayogedde bulungi nnyo ku kiwandiiko kye nnabadde mpaayo nti kyabadde kituufu nnyo era yabadde court order ewa injunction era n'akakasa nti byonna ebyakolebwawo mu lukiiko lwabadde olunaku olwajjo byabadde byakunyumyamu bunyumya so Lord Mayor atanajibwa mu bulisige nga bwe kyabadde kitandise okulowoozesa abantu abamu. Kati ssebo mukulu kansa tukitwale nti Lord Mayor atanajibwa mu bwesige taata era bwe kiri neno mu kibuga Kampala buli kimu ekikyakya kirina ofiisi ye abakozi be bakyalimu then ne byonna byonna byakozesa abakuumi emmotoka ze byonna bikyagenda maaso n'okuba nga bikolebwa nga Lord Mayor kubanga kkooti bwe yalagidde nti paka ku lunaku lw'okuna wiiki eno nga biri munaana lwe bagenda okusalawo
oba omusango gwe yawaaba gugenda maaso n'okuwulirwa oba bagusuula mu kasero. Bagusuula mu kasero kitegeeza nti minisita w'abakkirizibwa okuddamu ate era okuyita olukiiko lwe yabadde ayise olunaku olwajjo okusobola okukola bye yabadde ayagala eby'okujja mu loodi meeya obwesige. Naye kaakati buli olukiiko terulina mazzibe lusitula wadde n'akatini era loodi meeya okusinza ku kkooti nga bwe yalagidde akyagenda mu maaso n'okubeera nga afuga ekibuga Kampala mu buli ngeri yonna. Muwulidde bannange, Loodi Meeya akyali mmeeya. Subscribe your subscribing information na righteous information zebana ye kwakuwa olukoso politics tumuleetako ko wano ne tumanye kigenda wakati waffe munsi tumanye kyekigenda mu nsi yaffe kuba munaendima na Uganda wale tulivunaelera ffe bitukwatako naye nga Loodi Meeya tukwagaliza buwanguzi subiro jyabbi wangula Kampala yaffe etambule bulungi. Naye nga tetwagala kubeerawo ngaate abaana baffe bakulira mu bintu ebirimu entalo ffe tetwakulira ne tubyalwo bintu ebyo kuba bibaddewo nensi badde bingi naye kati abaana benda kuzaifi n'okubasaasira abaana batuzadde nti wansaawa +256 ku ground awo munsi yaffe gyetuva gye bayita kyaddoono nti ate obwana bwakula mu Kampala bannaye nga alaba ttiyaggaasi alaba abasirikale alaba ebintu ku TV ebyentiisa ate abaana baffe bagenda kukulira mulembe mubi nnyo. Osobola okusanga omuti n'agamba munne ffe twakulira mulembe mulala. Tiina kama fitwa kulia mulembe mbuna tuwa kulia bintu ndi wetu wa kulia mulembe kwa anja uru katingaze penge penge promote uganja po promote inga kato muhibi nga vana kama ze penge sito wa kulia mbogo mulembe mbuna tuwa kulia mbogo mulembe mbuna kuli mbi tia gasi vichipa sasa sasa sito wa kulia mulembe mbuna nga muhibi ya bayo ka international kama mba ze kama tanga ze mulembe kwa kulia mkati mwono tuwa kulia mulembe kwa kiria. What's up? My name is Maurice Kiria from Uganda and big ups to Peng Peng Vibes. Peace. Bali gamba nti nafubira ku guitar abalala balwana sengandi ku guitar njagala bayige iwane nti twaliyo buli kyenkola kikolera balicha Mungu anyamba abana nneme kubaswaza njagala bayige bewane nti twaliyo children will rise taller than the mountains. I'd love to be a part of their foundation. I'd love to hear them say, we were there, we were there, we were there, we were there. Children will rise taller than the mountains. I'd love to be a part of their foundation. I'd love to hear them say, we were there, we were there. Every song I sing so they can be strong. My every heartbeat so they can love forever long. I love to hear them say, we were there, we were there. Oh, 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 yeah, yeah. Mekwensozempia bali uliro luimba runo ku radio bali tukile nyimbe zatu weweza I would love this song to be played on the radio for many years to come. Whatever it would be called then we'll remember when we used music as therapy. And I will have sung this song way back.